Hassan yisiko mtuze kucharobu ya mkuyege mgombole heka yunga mdizuti heka yunga ya kwa titulo kusara kumze ya kubuka hizo mtuwe. Ngabe chala kipo katali kumfunga bidu mkago mwezo kukutano o mwaka gunomu. Mbamuse, mbamuse ula mkasiku, mbamuse ala kumtuwe neo bitu ndo vyecha. Ndogo za nchuga, abasawu, abeche nansi, mbamuse mwaze kwa mbokole, vikolo velebio. Kwa sisu biranga walwe duka mu Uganda, elinzo kubango tuwala yomutwe. Nebitundu ebyecha amakubera nga bibi. Isika akulemedde mpolisi najola mu kisenyi awali akabira kuchola na lobeta. Mwabadde yakweko mu nebitundu ebyecha ama biyesala ukayize. Isika abulide polisi byame bitisanga waliko no muntu omulala kuyatta. Lwa kubanti ku mulundi ogo mpa omuntu eyamutegeera. Yogera nyo. Nibanga mba yogera tukusenyuwe kutwale yo watatwale tuza kutta kutwale tawo bansenyuwe. Ti yatako omuntu. Natako nente na yete vama nente ya vita. Yato muntu na msalako mtuwe nubu sajabu na. Natia nyo, ilamba desi chata mbulaba kundamanyo kunona kakoba kora kutia. Haa, neba kami sana, uwe sungi. Akirizo kusara kwa kaizo mtuwe nebitunde vye chama. Yali mkwano kwenye mfama mfiwa pula nategezande jivu wache. Chali cha kufuka msa mize kukungwa nukutele zempe uze chika. Ziru denga zimumbuze mirembe. Wa mutotia. Muku bembeko na bakate na muku bembeko na hapa. Isika agama nti olasala ko kaizo mtwe namanya nti kiwedolo nagenda mu lukola ebali yasobola okuyiga embogo oba engabi afune jimbo olabigati n'omuntu n'obusajja biyasala ko kaizi bisobola okuvangamu amaloboozi n'okumiyansa olwatandika omulimu ogw'okusawula. Yega ili de polisi msenyo kubanga nsubi ya jitekede ila nitasubula kuda mkula nsubi fana wetio. Aba tuzibasiga debe mulugunyu lwa polisi okwatwala ku isiko kubanga adibe tikise okumukolera ku lwekikolwa ekyetima kiyakola. Omudumizi wa polisi Kayunga Bob Kagalula agambye nti isiko bagenda kumutwala mu kkooti avunaanibwa ogw'obutemu. Kamuta Hassan Isiko olwenyi yennyini olwamaze omukwata yatwetwalidde ku kifo we yaziika omutwe. Kakati okutta ono omuntu agamba nti ono omuzeeyi bamulagirira nti bw'amutta kijja kumuyamba okugenda mu lukoola akwate engabi then engabi bwagitunda agijemu esente zigula embuzi kati embuzi bwagitwalira oyo musawo atanaba kutegeerekeka kiyambe okubanga ayingira obusawo Obuganda asobole neyo okubufunamu kasente esaawa yemu ng'ajanja b'empewo ezimutataaganiza ekiseera kati ye straight away guno omusango guli straight forward. Tugenda kumutwala mu kkooti yeye yogeredde asaba kisonyiwo amateeka ganaamukolako nga bwe galabye. Sawulo w'okuliira yakusakidde eggulu eno ku Abukedde TV.